Okusinziira ku Professor Jagenda akulira amasomero ga primary, singa ebbanga eryasalira erya government liggwaako abasomesa banaasangibwa nga tebalina degree bandikifuwa nga bakizza munda. Ono atubulidde ng'amatendekero ga TTC bwe gagenda okufuulibwa university ekireetawo okusoomoozebwa naddala mu baana ba nassale. Nti gavumenti yagambye by 2030 buli musomesa wa primary alina okuba nga alina diguri ebulayo emyaka 7 bagenda kutuggyako amasomero gaffe singa abasomesa baffe banaaba tebalina diguri bajjaga nti twabawa emyaka 10 kaakati oba tolina diguri tuyingira mu ssomero. Oweekitiibwa Professor Badru Ddungu Kateregga akkaatirizza obukulu bw'okusabira abagenzi n'ategeeza nti abagenzi bawubisa abantu ku ky'obutasoma dduwa n'agamba nti balinga abeerabidde nti Katonda yakubiriza abantu okukola emirimu mu jjama nga basukkaana. Olaba edduwa mugamba musome iyo yokka no oyinza okugisoma nga teyitamu bulungi kubanga toli wali wa Mungu. N'olwekyo wano tetuyinza kubulamu wali wa Mungu wano. Aye mwetuyitira Allah edduwa yaffe n'agikola ki? N'olwekyo kyekijja okubayamba namu okukola ki obutazikirira abaana mubasomese bettanire okusoma ku dduwa namwe mufunemu empeera. Supreme District Kada wa Mityana Sheikh Kasaliko asabye abakkiriza okunyiikira okusaba Katonda mu nnaku zino esigaddeyo naddala ku kusoomoozebwa okuli mu ggwanga. Tuli mu nnaku ezisembayo ate nga bw'otunuulira Suratul Qadari obadde ngitunuulira wano eyagala nnyo okugyettanira mu nnaku zino ezisigadde era buli lunaku bw'oba ogisomye Suratul Qadari oba weesabidde Kurani oba ogimaze nga weesomedde Kurani. Tusiba omwezi gwa Ramadhani nnaku 30 Lailatul Qadari erimu ebigambo 30 kitegeeza nti buli lunaku lwe tusiiba waliwo ekigambo ekirikolako.